Pressure yeyongedde mu byobufuzi ebyeggwanga erya Uganda. Kyaddaaki omukulu Dr Kizza Besigye awandikidde Bobi Wine ebbaluwa ng'amwegayirira okubaako byamugamba. Omukulu Dr Kizza Besigye avuddeyo n'agamba eggwanga nga bw'awandikidde omukulembeze owa National Unity Platform ebbaluwa egezaako okubanga eyina okubagatta okweliberatinga okuva eri nakyemalira jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni ku mbeera egenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda. Omukulu Besigye nga launchinga National Coordination and Mobilization Team ezigenda okubanga zimuyambako okumobilizinga abantu be mu ggwanga lyonna erya Uganda yavuddeyo n'agamba nti ebintu bingi biremye jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni naye ate naffe bwe tuba tetwegasse muganda wange tuyinza ofuna obuzibu biyinza otulemerera naye ate nganze owa PROJOURN Media bwe nsimbirawo ekibuuzo n'engamba nti omukulu Dr Kizza Besigye emabega kawo yalemererwa okwegatta ate ku Bobi Wine. Fenna nga tukimanyi nti abantu bali bakkiririza mu Bobi Wine okuba nti bamwesiga otwala eggwanga mu maaso naye ate Dr Kizza Besigye ye ekintu yakirinnyamu ebbali n'agamba waayi omukulu Bobi Wine kagende ffe tugira tulindamu ate nga wali wetwandibadde tumwetagira okubaako naye etafaali aliagata ku nsonga y'okweliberatinga naye ate essaawa zino lwavuddeyo n'agamba nti wandikidde Bobi Wine ebbaluwa asobole okubanga amwegattako babenga babaako ensonga ze boogerako okwegattagatta babenga abajjako omukulu jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni. Era omukulu Besigye yavuddeyo n'akimekinga kiriya n'agamba nti okwogera twogere kitono naye ate tutandike okukola ennyo ebikolwa kabisinge ebigambo betwogera olw'ensonga nti essaawa zino okwogera tekulina kyekugenda kuyamba bannayuganda okujjako nga tulina ebikolwa byetukoze ne twebuuza ngaffe aba PROJOURN Media nti ate ebikolwa bye biriwa. Bobi Wine yavaayo n'agamba eggwanga nti essaawa zino nkozi ogwange nange nammwe mbalekedde ogwammwe n'abagamba nti kati kooti ezze mu bantu mubeeko nammwe kyemwekolera teri yavaayo yadde teri n'omuntu eyavaayo kugamba nti ekimala kimala buli omu yasirikira wuwe era kati essaawa zino bwe bavaayo ne bagamba nti ebyokwogera tubimaze owulira no, kati sawa ya kuactinga oyinza okwebuuza n'ogamba nti ki kye bagenda okuactinga kye batakolangako si kumalamu bantu maanyi naye ate Bobi Wine ye yabagamba ogugwe agukoze naye abamu mu ggwanga erya Uganda abantu abasinga eyo naddala abali ku saidi naddala ensi yonna abantu abagala enkyukakyuka bonna balina kye bayita akatengo teri avaamu mwasi yadde yadde bonna yabagamba nti yesawa teri yasobola kubanga amwegattako naye nga essaawa zino omukulu Dr Kizza Besigye ayagala Bobi Wine amwegatteko basobola kubanga bajjako nekyemalira naye nga ate ekibuuzo ku mmeeza bwe baba bamwegasseeko ani bwe bafrontinga okubanga amujjako n'otunuulira ebintu ebimu n'obyewuunya naye nga ffe ku PROJOURN Media tugamba bugambi ebbaluwa eyo tulinze tulabe Bobi Wine engeri gy'agenda ogiddamu oba n'abantu bonna Secretariat ya National Unity Platform tulabe response gye bagenda okuwa naye nga ate bingi ebadde bisaculatinga omuli n'okuba nti Bobi Wine NUP wegezaako okumobilizinga mu bifo ebyenjawulo omuli Kasese n'ebifo ebirala mu Kigezi region wekanganga mwatu bo tebabakkiriza yadde okutuula twalabye ekyabadde ne wali e Nakaseke abagezaako kuba n'olukungaana olujjukira abantu abaafa nga Museveni ayingira ku ntebe naye babagugumbudde na tiyagasi ebintu ng'ebyo ng'ate w'otunuulira ekibiina ekipya eky'omukulu Dr Kizza Besigye ekibiina ekya the front oyinza okwekanga nga kyo ate meetings zaabwe ezisinga teri tiyagasi abeerayo teri abakuba ku mukono ne weebuza mu ggwanga mulimu abaana n'ebyana naye ffe ku PROJOURN Media tuba twewaayo kubanga tukuwa updates eziba zigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda era nga tugamba nti subscribinga onyige n'akadde osobole okubanga tosubwa gulire lyonna ligenda maaso mu ggwanga erya Uganda.